Nsobuka teka kola itano ngalabe light no twine teka 15 ngala kugenda chika 14 ndeta iminga wo tandika ebintu byotu gende light ala tumuli wado mulema akulaba abatulaba n'abatubuliriza peji ya feno enganzi ya edobozi lya Uganda ne mwangweko tugenda mu bintu bingi mwangweko dakika 15 za tulina wano yanjula abantu tubasaba okulaba nga mujja mangu olunaku lwaleero mu nnyumba nga bulijjo twalayira okujja n'omukulu oba omukulembeze amanyiddwa nga Bajjo era nga yatero tuweereza weekend either watatuweereza Saturday atuweereza ku lwa Sunday bingi nnyo ebigenze maaso olunaku lwaleero naddala ekyambogo leero ebadde rasitiraale ey'olunaku lwaleero era nga mbaziira wenviiriddeyo akulembedde omuzannyo tolimba abantu yogere bituufu omuzannyo agukulembedde sobuka wannima ndibesera kutagenda kudda mu byabufuzi buulira abantu sagala mu byakucamuukiriza nopegiyo njagala tubaba bagiraba babenga bajjako information kubanga ffe tukuze goli mwana muto tewatuteekawo peegi nga zino bagirwanyisa ennaku zino ampuliriza bulungi gwe nnyabo kandiza bi music bagirwanyisa ennaku zino kubanga ekuze nnyo kakati nze Bajjo nsanyuka nnyo okuteekawo legacy mu nsi naleka abaana abato bano bansuubuga n'abakabi kati ekintu ekyo nekifuula omuntu owakabi kulaga credible information kubanga talina side kubanga talimba mpuliriza bulungi ng'ovudde mu bya tear gas sagala okyamuukiriza sagala abawagizi baba bakucamuukiriza njagala abantu babuulire ekintu ekituufu nti eba oba b eba b sagala oyimberimbe bantu bano bana abantu bakulaba bene ebibiri kati mudakiika emu kitegeeza nti bafolowinga peegi yo lekera okucamuukiriza abantu ogenda kugwa mangu singa okyamuukiriza abantu olunaku lwaleero kituufu ki ekiri ekyambogo kibuli abantu bakitegede bulungi ekiri ekyambogo eriyo tear gas n'amasasi oluvannyuma lw'okutegeera nti Kyagulanyi Ssentamu agenda kulaala eyo kasita bategedde nti Bobi Wine ajja amasasi tear gas mbikakasa ndese bivuga nga bitokota ate nga nvudde kubanga kigenda okuzimba page eno kubanga owa abantu credible information niwabaayo kana akawungezi buno obudde nga bagamanyi ti nsibuga wa amawulire amatuufu bantu bajja kufolowinga okimanyi Bajjo omwana omu akubiddwa ekyambogo binyonyola abantu omwana omu akubiddwa ekyambogo akubiddwa essasi ate nga waliwo n'abalumiziddwa nga bakubiddwa amayinja mu bitundu ebyenjawulo so embeera ebadde ya bunkenke ekyambogo wenviiriddeyo nga nzija nziruka misinde okusobola okusanga omukulu nekindeesewo omukulu Bajjo waliwo omuntu eyavuddeyo nga munnamagye wiiki eyo eyiseeko emabega kale kovudde ku byatumukunde ndesebo byogamba abantu bano sagakola muntu byakiyaayi byogamba abantu bano bituufu obimanyi oba wagamba abantu bano bwebesigye tagenda kwesimbawo ate ndawe besinga agenda kwesimbawo wali otamidde waliwo bakyamuukiriza kufuna following waliwo bagamba mazima mpulira ekituufu Bajjo mpuliriza olunaku lwaleero ekindeeseewa Bajjo ekisookera ddala twagala kumanya mayinja batugambye ali bubi nnyo sente za Museveni mayinja ngenda babulira ebintu bya mayinja mbabulira ebintu bya tumukunde mbabulira ebintu bajate gwe moderator Joan Kawuba nze sikola bintu bya kiyaayi nze Bajjo mbeerawo nga ndi mwavu ndemunvuma bakadama mwena nemuvuma nenga mbabulidde ekituufu nze bagamba neweba eruma nze bagamba b neweba eruma I'm not here to convince you because the fans likes enyingi teziyamba viewership enyingi teziyamba comment enyingi teziyamba niwe wabula amazima gakusumulula gwe n'ofuuka ow'eddembe nze Bajjo bondaba saagala kujubisa bantu mmwe kwaba n'abyafuzi bangi ababeera ku zino zi page ne babalimbalimba ne babateekamu amaanyi naye ng'embeera mbi nnyo kakati bw'olaba Bajjo boolabye mazima wasibeeguyako ssente tewali kumampa ssente wabweru sirina ssente zammwe kyenzaagaza naye njagala gwe mukadaama ali awo njagala gwe masiikini ali ku Facebook zino njagala gwe omuntu alina ne ku Facebook eno ofune ekituufu ogenda okibuulire maamawo okibuulire taatawo okibuulire muzaddewo nze mba nkoze kwa tulina kyogenda kunnyamba nze sirina buyambi bwammwe bana mubonaabona naye kyenjagala mumanye nti ensi erina okutambulira ku mazima Bajjo twagala osooka otunnyonnyole ku Tumukunde nga tutambuza Tumukunde abantu bakulaba nnyo lwaki abantu bakulaba nnyo omanyi lwaki bakulaba nnyo oyinza okuwa baita update kakati bwebanga okoze kyaniyo nga ofunye omukisa temudakikatano bana abantu bisatu gikozese bulungi obalaga amazima kubanga channel eddoboozi lya Luganda zira gipromotinga era njagala abantu bagirabe bonna kati ngenda bawa amazima amatuufu ku Tumukunde ngenda bawa amazima amatuufu ku Ronald Mayinja
Bonamona bali kawungezi muveeyo mujje msanyuse nnyo kubanga tuli almost we are approaching 300 people abamala okutuusa enjiri yange kakati nsubuga pillars ezikola Facebook okwanga abantu bakugoloberera kugaba bintu bituufu singa bajjo nalimba limabandi bate mundaba mu abantu ebiri enkaga abaliko singa bajjo nalinonya singa nalina hatred yonna ku political party yonna obanga ngosa propaganda kubakyayisa abantu mwadi bate mundaba neba kimumwaka kuba bajja yogere kino kibaawo nabaga akola ne mawinjere mubiraba nebaga akubala mu ne mubiraba nebaga kubebe kulu ne mubiraba kati nabaga akutumukunde mubirabe kakati buli muntu ayaga okumanya tumukunde sembera sharing a video abantu bamanyeza. I'm not here to convince you because temusasula like is amuzina kizingasa. I'm not payable on YouTube but I'm here to tell you the truth. There are some people here like 10 or 20 abagala okumanya amazima agali mu ggwanga. Kati nze message yange egenda waawo abantu ababiri abasatu abana abagala okumanya amazima okusinga mu ebisatu kwa Facebook mujubisa nnyo abantu. Kati nze njagala njogera n'abantu 10 babiri nga bagenda kutegeera amazima nti tumukunde Bega wa Museveni nga bagenda kutegeera amazima nti tumukunde balina ddiru gye balimu gye ngenda okukwatulira wano balina bwenfanga temuyambanga abaana bange abaana bange balina bamama baabwe bali bulungi bino byembagamba mbibagamba biva ku mutima gwange. Never help my kids. Eto babanga omuntu yena ajja ku Facebook n'asonda mwasonda abaana babajjo tobanga omuntu yena baana wali bansuluga ne wali basegirinya tubajaga ne basonda ku Facebook mbutuyamba bana babajjo abaana babajjo bali bulungi balina bamama baabwe bali bulungi. Tutandikire tumukunde yavayo wiki yewedde kakati bana Uganda abali ku page ya Dobozi ya Uganda njagala weebuuza ebintu bino wammanga omusajja bayita General Tumukunde Kagame Museveni Janet Kataha Museveni Muhoozi Lwabogo Diana Fiona bintu nkona bya bulungi muve ku propaganda w'abantu. Tumukunde nze bansi bamumanyi buli nakola video esinga okuba ey'obusagwa nze nakola video esinga okuba embi mu nsi yonna tekayo abantu bandabe bulungi nga byembagamba babitegeera. Nakola video ne Bobi Wine n'atya waali gitereeza bulungi tereza jala nakola video ne Bobi Wine n'atya waali wapepo mwenawe ne mutya bwe muli ensi yonna leta bweri ne mugamba nti bajja bagenda musiba treason tebasiba treason bana Uganda njagala mpaka kase kino ekintu nakola video nga Bobi Wine mwababi wo power bano bansubuga bagamba kitagenda kudda Museveni kintu kibayita ngenda muwamba mu ntebe tatekamu mukwano tatekamu Janet kwa Museveni ku ntebe teyesiga Janet teyesiga Muhoozi teyesiga Tumukunde teyesiga Sare Musare Museveni entebe ye mukwano gwe tereza bulungi kamera yena mas bana Uganda bino bibagamba nga bajja events twamuseka waita President Museveni bakwata nga bitufu akutte treason twabade ne mundu wabade ne biyombera y'abasirikale tasobola na kusibira mu komera y'ekireka bana Uganda mutunude tereza bulungi gogunti abantu abangi bali bina bagenda kola bitano tereza bulungi kamera nso sala tukole bintu bya kiyayi bana Uganda Museveni ng'amayinti okoze ebintu bya kiyekera okolagana Kagame agenda kumujjako okoze ebintu bya kitujju tasobola kusibira kireka. Museveni gyakusibira tosobola kubaawo na access yonna tosobola kubaawo na muntu yenna tosobola kubaawo na simu yonna tosobola kubaawo na kamera yonna bantu bayinza kukuba kifaananyi ng'oli kumpingu booti nga bajjo mumpuliza bino misemi byogera bajjo Mukasa Andrew eyalama yasalawo Museveni President Yoweri Museveni Kaguta President wa gwanga Uganda nga bitufu omuvuganya nga bitufu yagala Ntebe ye yama Muhoozi namukuba masase mukuguru nga bitufu ngoyagala Ntebe ye jatasobola kukiriza Janet kugitwala nga bitufu yagala Ntebe ye jatasobola kukiriza Lwabogo kugitwala nga bitufu yagala Ntebe ye tasobola kukiriza kobeze bajjo kobe Bobi Wine kobe Tumukunde kobe Sare Musare kobe Janet kobe Muhoozi tasobola kusibira abantu ne bakukuba ekifaananyi ng'oli kumpingu booti mutulwe ngalo kinakoze kubanga ekifaananyi ekyo kiba kireetera abajjaso okwekyawa mitima ogamba nti enough is enough olaba kikola gino Tumukunde ali mu kkomera kati uzolonze private
kusaliza ekifaananyi ekyo bwakipromotinga ku social media abajasi babeekyawa okulaba nga bajja ku gavumenti ye tereza bulungi kamera kikusitera bulungi naawe tereza mu bulungi naawe nyira abantu kwampulira obusungu amasiri otuzanyirako ekifaananyi ekyo kyolaba kiba kireeta obujasi mu magye kiba kireesa okwekyawa mu magye kiba kireeta bajjene okwekyawa kiba kireeta first family okwekyawa kiba kireetera jeno yenna muhoozi amekomanda okwekyawa kiba kireeta muntu yenna ali mu buyinza kakati bannayuganda mwenna abalaba bajja saawa zino atera okuwera emu muve ku propaganda wa Museveni ne tumukunde balese tumukunde kuziba Bobi Wine kuba Bobi Wine abadde afuuse ensonga bino nze mbyogera bino nze nsibwa ne mutanyama mayimba muri balunye okubera ku Facebook ne mulekana muri balunye okubera ku Facebook ne mulekana bino byenjogera Museveni ne tumukunde bali mu kazannyo nga bakatidde mu Kagame Museveni tumukunde firimu za mtebizi kutunda mu ggwanga Uganda tereza bulungi ekinyole gisumulule nyonyola abantu muri wana muri bangi kakati omuntu nga bitufu okoze treason neba kusibira terina wa Uganda waiza kumanya wolingo okoze treason nze bantambuza bansibako nene omusawo yankube ekifaananyi eruzira bagano kukita tumukunde bamukubye ekifaananyi okulaga abagyasi banne tebaba kusibanga bakubye empingu tulaba basibye jeno tumukunde nawe mujasa yina yena agenda okuwekalakasa bagenda kusibanga tumukunde muve mu propaganda wa Museveni ne tumukunde ze kyogera temunyamba nga bansibye tembwekalakasa nga bansibye bino mbyogera temuve mu katemba wa tumukunde pulani ya tumukunde eri bweti bayita tujjeno tumukunde nga Bobi Wine abayitiriddeko amaanyi nga Bobi Wine afuse pulebule mu ggwanga Uganda kakati Museveni naye ne kabadi ki kanyizo ko sabine ebiyaye birekana kanyizo gamanti tumukunde ali kwa alali kati mwali mulebyeko jeno gubasakinga ne bamukwasa akula ali ku level yemu ne tumukunde owaite nuze kamera abantu bategere naye bulungi sibitegera abantu babitegera akulo ali ku level yemu ne jeno tumukunde gwe mu Uganda laba live cyo muri banji nakawunge sigiye muri musozo otulaba akulo ali ku level yemu ne jeno tumukunde mu bantu bonna waliwo kaka waliwo akandiho waliwo jeno muhozi waliwo muhozi kai na Lugaraba waliwo sale musale waliwo jeno chanda waliwo jeno oni gubarane takaji chirumira koleta kakati walabanga abantu bakwata tumukunde bali ku level emu ne kulanka ye kati Museveni wabanga dali mu serious mission asolo kwa so mukazi baita akulo ataina laka yona maje naje nakwata tumukunde zinyakana afe nga banayo bategede video eno utereza bulungi nsubu gatereza video eno kubanga yange kati banayo Uganda mmwe njakala mu bantu baguru njakala mu bantu bagezi eno government ya Museveni bazanyideke kumane myaka 75 ngebateka mu pingo sima pingi pongo siviole banayo Uganda we muri njakala mumanye kintu kimu teno film ya tumukunde yasa kuzikiriza Bobi Wine kino kanchidde mutereza kamera film ya tumukunde yasa kuzikiriza kintu kibata Bobi Wine Robert Kyagulanyi lagwe mu Uganda araba muri abantu bitano abana video ya Bajo Events baza kuzikiriza kintu kibata Robert Kyagulanyi jeno akwatibwa jeno kayihula bali bagenda mukwata baleta Grace akulo wechibuli bobali bagenda okwata kazini nga tanafa saidi ya mukwata bali ukala muleme kuba basiru muleme kuba bajinga muleme kuba batole muleme kuba bazole okujira babasiru walira ko bwe mutyo nayo ne postinga tumukunde nga wali mu filmu yawe baita prison break ti prison break tuzikiza Bobi Wine tumukunde ali ku social media mwali mulabyeko wa maje gwa front page ya New Vision ku Sunday nga avuganya Museveni ebyaddala Jika mwemwa mageza amazale sekera bayitambwa mwali munabeko wa maje ne bamwa front page ya New Vision ndi tumukunde bamu front New Vision daire monitor kwa Museveni nanyini media Museveni nanyini media Museveni nanyini wale kutoka commission Museveni nanyini wa Bank of Uganda nakiriza ndi tumukunde jangu obera ku papula sama ngo nagali head chaite mtu jama ulire
Bannayuganda mu bibiri by'okusirwala Bannayuganda mu bibiri by'okusirwala bamanga mwagala change. Why do you give to Mukunda attention? Why do you give President Museveni attention? Why do you give these mafias attention? Why do you give these people platform? Babanga temukulira Museveni mwe n'aba social media mwe bakadama. Kakane mugamba tumukunde bamusibye. Ne bamukuba empingu we bati. Nga kifanyi ky'empingu interpretation yayo kiri nti tumukunde yalanga nakwecha yabajeno bonna. Tibo safinga government no bubi ekuyisa bubi. Nibakikiza kigete ku social media. Ze baswali samasaba ku kifanyi kyange. Babasaba Bobi Wine mwana ko kifanyi kye. Bobi yanga ali mukomya mwana ko kifanyi kye. Abantu bane basibanga bali serious mbadako mifananyi byabwe. Bannayuganda mulina okuba serious. Mulina okugwamu obusiru. Mulina okugwamu obutole. Mulina okugwamu obwazolo. Mulina okugwamu obutategeera. Mulina okugwamu obumbatuutu. Ono omusajja agenda bafuga emyaka emirala 3 ng'ali mu kusirola busiriwazi. Nga mwesiriwaza. Kubanga kati yamanyi nti muli bangu bakubeera diverted. Wali wankubidde essimu wano saawa zino mudonte ataka General Tumukunde is serious about the mission. General Tumukunde wana banga ali serious about the mission. Engeri gye bamutuyitinsemu si ntuufu. Zesibira mu propaganda zesigavumira propaganda ku Facebook nenti yozino zintu banayi mwena abantu olukaga abantu nenti yozino zintu lukuka n'ekituufu kiri nti muve ku President Museveni n'obubadibwe. Bannayuganda muvemu obumbatuutu. Bannayuganda muvemu obutole. Bannayuganda muvemu obutategeera. Bannayuganda muvemu obuzoole. Bannayuganda muvemu obusiru. Lwaki mubaje bangu kumulamwa ane musinika ebinnyo nemanga mproposing ebintu ya President Museveni byayagala. Mujone bannayuganda mwemwe kama abalemesa President Museveni kubanga muri easily diverted. You are easily stupid. Ne babakyusa. Kwa Museveni abamanyi enjala ebaluma nnyo. Museveni abamanyi buli bamasikini. Museveni abamanyi buli baavu. Museveni abamanyi buli bawumbatuutu. Museveni abamanyi buli bizonto. Museveni abamanyi mutegeera. Olaba mukungana kumutaasa kafira kula coronavirus bwafaanana. Mbwamwe mutuyambe tugwe President Museveni. Kunono filimu ya Tumukunde Museveni mugiveemu mugirekere bajjire bagirwane bokka. Kubanga filimu ya Tumukunde eze kusanyawo Kyagulanyi mbwamwe. Bannayuganda mugenda kumpita omutamiivu mugenda kumpita atategeera naye mpita obusungu bungi ku mutima ti wa easily diverted. Obusiru bwe muyina you are easily diverted. Omuntu abagamba amazima nga bakisokola abantu boyinako nga sobola abantu ombulire kuba basiru bamekaabo kuba because you are stupid, you are an idiot. Temutegeera you are easily diverted. Museveni is taking you for granted. Kubanga maiti muli bisiru bye ajja kuleta kabadi ka Tumukunde muka posting kubanga mbadde waka nempudde nakunge nnuma ku mutima nga ndabula mu posting General Tumukunde nenga bino ebisajja Museveni yabiroga. Museveni najo waje eddogo sinywa Bannayuganda tobaroga obasonyiwe bambi basajja battu basonyiwe tebategeera tebamanyi kye bakola. Bannayuganda muve mu bintu by'ekisirusiru muve mu buwumbatuutu muve mu butole muve mu bintu by'okusinikira abantu amannyo mudde ku mulamwa. Omulamwa guli gumu His Excellency Bobi Wine Kyagulanyi. Museveni akya Bobi Wine. Museveni yakuba Bobi Wine erwa nataka uma wadaka kifaananyi kyakawuma nga kiri ku Facebook. Olako Bobi Wine nga bamusibye ku mpingu bw'ati. Olako bajjo nga bansibye. Sawa zino olako Bobi Yanga nga bamusibye. Ne bakwata ekifaananyi kya mutundi kya Tumukunde ne bakira ku social media munene musiriwala. Ne bakwata video ya Tumukunde nga bamusachinga ewaka. Omuntu gwe bakutte n'emmundu gwe bakutte ne uniform ne bateekako ka video ke. Bannayuganda muddemu amagezi. Bannayuganda temuba basiru. Bannayuganda mufunye chansi ya Kyagulanyi mugenda gyonoona kuba muli bisiru. Kubanga muli tebitegeera. Bannayuganda temutegeera. Mukole ekintu kimu muleme kuba bintu bitalina makulu. Mugambe nti ekintu kye tuliko kya His Excellency Bobi Wine Kyagulanyi. Ekintu kye tuliko kya Bobi Wine. Ate temuyamba Bobi Wine mweyamba mu bamasikini. Katumukunde akumanyi boga postinga Tumukunde. Bannayuganda muli easily diverted. Ronald Mayinja batugambye. Bannayuganda kasenda kulonda Mayinja muli easily diverted. Mubera kwasama bwasame ku Facebook kubanga mulina data wabwerere. Museveni abamanyi temusula njala. Museveni abamanyi mulina transport wa siringi 2. Museveni abamanyi yagamba kasirwaza sinendiga. Nja kuleta ka diversion yange yonna njukole kyonna kye njagala. Bannayuganda muntamye muli bisiru.
kakati budabuda kutumukunde nga mulina omwana his excellence Bobi Wine Kyagulanyi nemutaka kupasitinga tumukunde mbufiri tumukunde simanyi tumukunda sivale batele ekifaananyi ky'empingu waliwo muti kubasiba mu safe house ekireka nibalega ekifaananyi ky'embwa mbwamwe muli ekwasa kigamba abasajja kababo gye tuvuddeyo abasajja ba Bobi Wine tuvuddeyo abasajja ba Bitex bavuddeyo abasajja ba Subuga bavuddeyo abasajja ba Lumbuye bavuddeyo muli twekwasa kimbwamwe mbwamwe njagala mufenga mubonaabona njagala mufenga abaana bamwe tebasoma njagala mufenga amalalo temuli ddagala njagala mufenga abaana basomera miti njagala mufenga emisolo mingi njagala mufenga temulina nguudo mbwamwe kuba temutegeera muli bawumba tuutu muli basirusiru muli batooletoole muli bangu bakusiriwaza kuba mulinga embwa ekinnuma ku Bannayuganda kati saaso Nsubuga bw'ojja ne concept entya bikugoberera tebitegeera kati begoberera batatu mukunde ne bamuwanika ku Facebook bw'ataddeyo ekifaananyi ky'empingu walioleko muti kubasibye ali mu kkomera nga bamukubye ekifaananyi Bobi Wine gwe tolina amagezi gwe apostinga tumukunde tolina amagezi gagamba nti tumukunde bamukuba ate ekifaananyi gwe tolina amagezi gagamba nti tumukunde bali mpulande Museveni kukendeza maanyi ga Kyagulanyi Gireke. kakati Bannayuganda mube bantu bakulu mva bintu byokwesiriwaza mva bintu byokwefuula abawumba tuutu mva bintu byokwefuula abasiru muddemu amagezi mutegende tumukunde ne Museveni ali mu kabadi eno firimu erimu tumukunde erimu Museveni erimu Kagame erimu security agencies mbwamwe nze nyabayita embwa kati ennaku 5 tewali posti ya Kyagulanyi muli kubina ebiwumba tuutu kubanga Museveni amayinji obongo mwe busiru muli basiru babatonda muli basiru kati Museveni awangula ate akalulu mu Yuna mbwamwe nakabirwa Balamu ne Lweiso ne bagenda babagula mu Yuna ne muwa omuntu omulala akalulu mbwamwe mu America nkube muli masiikini mmwe muli bweru mutunda obululu wabwe ne muli ku social media muvuma abantu bajogera ku maya kakati mwembwa mweze mu America mutunda mutya akalulu ka Yuna zite kintu kino banga ekyo Balamu naje n'obusede Balamu mwe $5 naje nagula buli mbizi yo mu America newa Museveni akalulu ne wangula Yuna nawe ne buvade muvuma omuntu ne mufuna moral authority evuma Nsubuga ne mufuna moral authority evuma Lumbuye oba ne mufuna moral authority obevuma muntu ki ku social media akola amaanyi Lumbuye Nsubuga ani mukola amaanyi ku social media penge oba Ghetto TV bwana mbavuma mwembwa mwezo mu America embwa ne mufuna moral authority evuma Nsubuga novuma penge novuma Lumbuye novuma ani mbuja nawe mwamanyi Nsubuga dobozi ya Uganda bavuma mbwamwe nga mwatunda ko mu America. I don't want to see any American citizen commenting on issues of people power nga mwatunda akalulu nga buli wana mutisiwalirako. Do you think we are stupid, we don't observe issues? Do you think tuli basiru bajo ensonga ya mayinja ngatuvute ku mayinja abantu bali mu lunana? Do you think tatutageramu abantu nyanika abantu abatunakolu mu America wala nti bali people power benyini kubanga zembana information information entuufu kubanga because I'm not a propagandist. Nekinumanya okulaba nga mmwe musiriwalidde ku tumukunde musiriwadde ku diversionism ne mulekawo Kyagulanyi mission nga mukusiriwalira ku bantu kati nabo ne muvaayo ne mumanyira abantu we support Bobi Wine nge mulinga engegeze Masaka ku Lwera nge we support mission Kyagulanyi byebisinga n'okuba abantu chemical kakati mbwamwe kababule kino kimu you can't stop Ugandan change ze chimbeza mu bitu na Museveni amanyi Museveni amumitingako Museveni yampa ku sente zange zenakolerera naye simu joininganga because I know what the people of ground want. This is why I'm not here because of Bobi Wine. Bobi Wine, I'm not working for you. Nsubuga, I'm not working for you. I'm working for the people, the local people. Abamanyi abantu asa abasobola okwekalakasa nga afunye ekizibu abantu abajeruza ne banambula nkolera omuntu wa wansi ne kati mbamwe ne mutunda obulu bwa Yuna ne mudala ku Facebook ne mwasama nge twagala Bobi Wine
afuke president mulinga embwa ya Balamu. Bajjo batugambye mayinja ba mafia bamubanja sente za Museveni. Kakati mwembwa kumanya mutamanyi Museveni is the user. Yakute Ronald Mayinja ne bamuwa milioni 5. Ba mafia ne bamuwa milioni 10 Nasa sura mabanja kali gamusumbuwa. Ompulira buli jembagamba Mayinja. Tamusobola kulako example ya full figure nti akulubuse force ya full figure yone yika ebizigo byamuggwako kusasira bamugoba mu nyumba Balamu ekimulamba tukuba Balamu mugagga bebe kulu bamublockinga ne mutabira ku example ya bebe kulu Balamu kusasira full figure buchamani ana musika musiwalira ku bantu suwa sokola abantu abali ku bampu y'obusumi na batira bwere zepudo obusu mpuli obusungu bawe na Uganda bitusinikiraga nnyo bitumalira budde kati mbwemwe abali ku live ya Nsubuga kati ne mutamanya nti Mayinja agenda kutunda hoteli ye yakola program ya Peace for All yakola program ya Peace for All nasaba obumbi bubiri ne bamuwako milioni 5 ba mafia ne bazibba ne bawako menje 1 milioni 13 ne bazuwa Mayinja milioni 13 yina amabanja mangi abantu abali mu ddire ngenda babya week ejja ne bagamba Mayinja tukera kuba ku 130 million Mayinja milioni 13 zibamuwa ne sasura mabaja ne no bangu kyakiriza mweni alemu bane empugu mulinzi takubanga muri basiru banayigala muri basiru banayigala mwetaka kutuga mwena ne muvaawo mukama asana kwita chikoni mukirateka ku Solomon ne Gomora nasanya Uganda na coronavirus unijaze mukama atujambe corona atumalewo njega mukama katonda ate coronavirus guno mujiji gono guliwo gwenko agumalewo namwe abali kuno ku live we naba malewo tufune generation empyegene okutereza eggwanga Uganda tufune generation empyegene okutereza eggwanga lino na kwa bana Uganda muri basiru kanda mwaba mu America mwatumala munya amanyi twatumanyi bwe musingi gwaffe twatumanyi bwe mwate mulebye ku nsi twatumanyi mwacha wa Museveni nene mu mwaka luka ayunambwa mwe na muja ku social media ne muvuma abantu mwembo obubwa ezatunda akalulu mwembo mwezo mu America ezatunda akalulu na muja ku social media mumanyira abantu ne manyira nti Bajombega Nsubuga mbega Rumbu yembega ani omulala njaka pegeze zitunda kuno ne musinikira abantu ebinyombwa mwe ne mumanyira abantu mbubambega ganga mwekanyine mwabayuna mu America United States of America mwatunda akalulu Balamu naje ne mtwaja dola 5 n'abagula ne mufuna moroso de vumo omuntu we Uganda ali ku ground ne mufuna moroso de wagira tumukunde ne mufuna moroso de manyira Bajjo alemede ku mulamwa nze kati mbegula ko chimbwa ane nyegala muntu alete message yo nabali ala wade Bajjo mitwale 5 baby mwana wangu ku ground ne mbivaako ne mbalaka nti I was the master of ground ne mbaga let these younger people try ne bibale mie tusakuda kulanga ndaba ekintu kya papa akifa because I want to okutereza du ground mbalaka nti imilira ground sibi akwasa mabwasami sibi akujja kola live kufuna abantu lunana sibi akulekana ebintu bya ground byetaga passion byetaga mission byetaga objective byetaga determination ne mudda mukuba buli muntu kamulaba ina following go mukuba buli eno people power si ya nyamwe papa si ajajjawo papa ayagala yayingira ayagala yafuluma people power Bajota midde bannange lwaki otuvuma botyo ati muri bisiru obajimba vuma kwanga muri bisiru muri bidole kale mu postinga mtatu mukunde ngatumukunde mumulaba mwandi bade mulaba ku example ya Bobby Wine ne mulaba ku example ya Bobby Yanga ne mulaba ku example ya Bobby tifena bantu siba tali muntu kubafulumya kifaananyi kye mukomera muri bisiru mbwa mwe tamusoba kulaba anti omuntu kuba kuteminte byaddala Tubati bakana chifanyi chifulume oyibandi chifanyi cha tumukunde bwachitire tabanje okwechawa oyibandi video ya tumukunde tabaje no kwechanga ndete musowa kulandi kasenyo ka Museveni mbwamwe abasirwane muposti ngati mukunde mvuma abantu abasirusiru abatole abaumba tutu abatetegera bulungi enkwezenge embwa ezatu buli bwa yuna eziposti ngati mukunde ezimuwana ngatizimainde ze kuziza Kyagulanyi mission ya tumukunde batusane Museveni mu State House kujja kugala kintu kibaita Bobby Wine mu Uganda muri basiru mbwamwe mugende mufamwe na coronavirus nyega mukama brother abulete butefera tugwewa abasiru mukama aleta generation yengezi mbwamwe mufamwe na kuba muri basiru mwasama basa mikuno
mwasema bwasami kuno njagala mukama abatte generation yo nene gwewo generation y'abasirusiru generation y'abawumba tutu abatusobola kulaba bintu mu girasi abatusobola kulaba nti tumukunde diversion abatusobola kulaba nti tumukunde bamulese kuvika Bobi Wine mbwamwe mufe mu gwewo zisina kyembeguya tewali andisa tewali ansuza zinazimba temumanyiranga na business jeso kujja mu bukadano omwezi temumanyiranga mbwamwe kamba vume kwate mwina magezi mutusiriwalira ko wano muri bisirusiru muri mbega bya Museveni ane muti obambega ne muteka ku babajjo nzirewe mbambega do what I say not what I do mwaba samati nimbega base nimbega kola chenko gambi tokola chenko la matako gwe kati bina Uganda mwena mwena basiru abali kuna hivyo eno abantu honunana njagala mumanye kino kimu tumukunde is a diversion tumukunde yomune Museveni tumukunde ekobali bamusibiddemu tumukunde ngaji bamukuyewa ebifaananyi tumukunde ngaji bamukutamu video mbwamwe muzukuke temudamu kumpostinga mbwamwe bidai Uganda mwe binaku bimasikini enfuzi zimasikini temudamu kupostinga tumukunde wantu wonna pira n'obusungu mukama yakoze buli yokwele kya coronavirus kuba mara mu busirusiru okubala mara mu butole abantu boyina wano bente bitegerera bisoko birabe byoyina tabitegera bali bantu bamekabo nibe nabona amatoruna nabali idiots batira batya tebutegera bulungi tumukunde bamulese kusiza Bobi Wine bamulese kugala emission kyagulanyi nemuna musinika ganyo mu posting ambamwe. Why don't you die coronavirus? Natumai tukula mulembe kama agujewo. Atu mulembe kwa chikolimo. Atu mulembe musirusiru. Atu mulembe mutolotole. Atu mulembe kutategera. Atu mulembe kwa watumbavu. Atu mulembe kwa abenzi. Atu mulembe kwa wadi basimu ni mufane mugwao ni mutuona. Paka kati wambuzo postinga tumukunde. Ne mutamayante ali mu film mbwamwe. Mukama asaba coronavirus aje mu Uganda. Ate buli nane ansitire mu bandi mubi nsubuka mwena coronavirus abatte mukama ato mulembo mutufu okugenda okutegeera mukama ato mulembo mutufu ogumanye naku ya na Uganda mukama ato mulembo mutufu okutayina nkwe mukama ato mulembo mutufu ogenda kujja Museveni mu State House mukama ato coronavirus mu Uganda nzaba jonze musabi kwa muli bana Uganda muli biwumba tutu mu bikadama ebirale muvuma abantu nembasiri walirako mwetaga kufa kyabamulaga mwawanganguka kyabamulaga buli kunsi mubona kwa mate musobola kumanya tumukunde project ya Museveni mbwamwe subuka abana bali bamekaze nkoyi tebitegera bina Uganda bitegera nkoyi bina Uganda debitegera njaga nakaba bina Uganda mutegete mwina magasi muni basiru mwaji Museveni yabaloga mbwamwe bete mufane muteka generation efe ine nakule iki ku Museveni munkana kuga yamazika kuba muni basiru kiti musobola kola tumukunde project ya Museveni isa kugala kyagulanyi temusobola kulaba nti omuntu nga gwe basiba Bajjo omuntu nga gwe basiba Bobi Yanga omuntu nga gwe basiba Bobi Wine nti temusobola kuteekayo kifaananyi kyaffe ne musinika ebinyo ne mutimba tumukunde mbwamwe nama bina Uganda Katonda yabaloga mumutwe temutegere bulungi muli bisiru muli biwumba tutu muli bizondo kakati mupusira mtetu mukole mutediwe muti kati mujasi yuko bali bakute kazini yafa wanaka chifana cha kazini ngali mukomera mayombo yafa wanaka chifana cha mayombo ngaina chatuseko alonda yakairima yafa wanaka chifana cha alonda yakairima ngaina chatuseko mbwamwe mbasabira mufe mukama eta coronavirus mu Uganda mbwamwe mufe ajewo mujiji gwa basirusiru ajewo mujiji gwa baumba tutu ajewo mujiji gwa bazolezole ajewo mujiji gwa batategera ajewo mujiji gwa basirusiru mbwamwe njagala mufe coronavirus atuka mu State House ataba mukuma ate mu bina Uganda ebisirusiru mmwe na mwena ebitategera diversion kwanza muntamye muri bisiru temutegera bina Uganda mwena kati nze soga nekala kasa ku lugudo nesibula muntu ajoininga omuntu abada divertinga nafuna abantu abali mu joininga mbwamwe njagala mufe
mukama webale kuleta coronavirus ayi mukama katonda wange nkwebaza okuleta ekirwadde kya coronavirus kitesi guno omujiji gw'abasirusiru kityo omujiji gw'abatoletole kityo omujiji gw'abawumba tutu kityo omujiji gw'abasirusiru abatetegera kitumukunde ase kuvuganya Kyagulanyi nebitusiruwalirako mufuli tumukunde nebitekayo ekifaananyi ng'ali ku mpingu nsubuga ezo embwa ziri mmeka njagala nzivume mbwa ziri mmeka ezo nzivume nsubuga nkooye njagala nvume embwa mpito kwati zirina magezi nze sagala mu following nga muli basiru I don't need stupid followers nsubuga zirina embwa ziri I'm fed up with these stupid followers etalina kizira kolera Uganda kati mbwamu muli wana mugenda muwanuke temuyina magezi kasobola gamba tumukunda aza kusigiza mission Kyagulanyi muli mukutusiriwalirako muli mukolaba video kubanga muli biyumba tutu muli bisirusiru bonna biraba live eno temuyina magezi temusobola kumanya nti tumukunde nti bazi bamulese ku live atinga Kyagulanyi tumukunde bamulese ku raga azikiza Bobi Wine ne mundawo ne musinika ebinyombo mmwe mukama webale kuleta coronavirus mukama webale kuleta coronavirus kwamine bina Uganda bisiru bitte byonna bigwewo oyo mulembe okutegeera oyo mulembe okutayina nkwe oyo mulembe omutuufu ojewo mulembe omusirusiru tumukunde ne bamukube mukomera ngali bwati ne bakota video nga tumukunde yakituufu tumukolera ko ekigambo Kagame nga yakituufu avuganya Museveni ne mutabuuka mbwe mwe babaloga mbwe mwe muli basiru Bajjo batukaye mayinja agenda ku tombuza mayinja mayitana makulu mbwe ne Uganda tebitegeera njaka mukama akwebe na Uganda bale mukama yeto muzira gumale wo Uganda yonene iriwo erimu babajjo erimu bansubuga erimu abantu bona mukama leto omuzira batekeke kikolimo obatu fude fana bagumba enense gwewo olete ense ntufu ova kuzina enfi ense ezabasirusiru ezabatumba ava ezabawumba tutu gweka simanyi kagalula Vincent oli musiru sina kyenywedde nempulira obusuku ku mutima nga muli bisiru mwe binyankole mmwe ebitusibyeko batumukunde ebitusibyeko basamu kuteesa ebitusibyeko bamuhwezi ng'ense gwawo muli wane musiwalira ku bantu mwe binyankole mmwe olwokuba obuyinza buli mu mmwe olwokuba mwe abalina emirimu olwokuba mwe abalina enguudo olwokuba amasomero gammwe malungi olwokuba Museveni yasomera ku ntale high school kati mumanyi nti fe abantu bonaabona abantu bomulijjo n'endala Eastern babonaabona Northern babonaabona Central babonaabona olwokuba gwe mbwa gwe munyankole ewamu biri bulungi mulooza naffe tuli bulungi I rather die here now mbwa mwe mugenda kufanga mubonaabona mbwa mwe temunenya Kyagulanyi temunenya munenya Bajjo temunenya munenya Nsubuga temunenya munenya Kyagulanyi kuba muli bisiru mukama bitonde nga mubonaabona emyaka gyabwe gyonna ne generation yammwe ebonebone abaana bamwe babonebone abazukulu bamwe babonebone kuba muli bisirusiru ebitoletole ebitategeera nolaba muntu kapasika tumukunde nga atudde empingu bweti nolaba muntu kakati tumukunde ali kwalaali sikasi mutekangayo mbagaye munsinga okwagala revolution eno mutegala bulimu bikadama abali kuno mutegala bulimu abantu bonna abantu abali mu 10 abalaba live eno mulina bulungi amagezi amazaale kati munagira badaivatinga nemutekayo ekifaananyi ngali ku mpingu walayo omuntu yenayena ku gavumenti bawanda bankubira abanyampi obalaba nemwani gambe ndi mbagira ontankubira simu walayo abanyampi bankubira naye kakati olaba nsobola okujja nenja byabanyampi naye kati mwembwa abeefula nti muli bagezi ne mutamanya nti baze kuzikiza Bobi Wine sigenda kugondera sigenda gondera muntu yenna akiriza tumukunde Bobi Wine wefulanya ayina ekisa naye sigenda gondera muntu yenna akiriza tumukunde kujja ku front ya people power struggle basigenda akiriza muntu yenna akiriza muntu mukunde aigamba nti nze tumukunde kimanyi olina Abanyarwanda baagenda bagenda okunzita Museveni olina Abanyarwanda mugenda kunzita naye ne bwenafa video no mugirecording mugiteke mu byafaayo byammwe ti Museveni olina Abanyarwanda abagenda okunzita tumukunde olina Abanyarwanda bagenda okunzita tumukunde oli project ya Museveni kino njagala nkyogere lwenda munana dogs are watching tumukunde kino njagala nkyogere
Museveni kino kankyogere, Janet kino kankyogere, Muhoozi kino kankyogere, Balamu kino kankyogere, Babakulu kino kankyogere. Nze ni Saalongo n'abaana basatu abalamu mu nsi. Waliwo omwana wange omuto bamuyita Andrew. Andrew alina omwaka gumu. Andrew bw'oli kulanga banzise olima kitaba amutira mu struggle enunula ddembe ly'okubeerawo kubanga teryakumanyi w'oli. Mwana wange okulanga omanyi nti taata wange yalwanirira eggwanga lino. Taata wange yabuuliranga abantu ekituufu. Taata wange teyali mutamiivu. Taata wange yayogeranga ebintu ebimulwa ku mutima n'akaaba kubanga yalinga mu ggwanga eri disorganized, yalinga mu ggwanga ery'abambega, yalinga mu ggwanga ery'abannanfuusi, yalinga mu ggwanga ery'abantu abatategeera. Mwana wange okulanga omanyi nti abanyankole be batudde eddembe lya kitaawo, abanyankole be ba Mukama ansonyiwe. Sala kubeera tusutula ibolisiti kubanga ne abanyankole ababonaabona. Ekyo nkisazaamu kijogedde ekyabanyankole. Naye waliwo sayidi emu enyigiriza abantu abalala. Bana abantu bali bameka? Wanuke. Ne mwe abantu abali wano wanuke mubeemu amagezi mwebereremu muve ku bantu kubasiriwaza. Mwana wange abaana benzadde mwenna mumanyanga nti taata yafanga alwanirira ggwanga. Sente nazifuna siri mwavu. Ate saa zino sobola ogende wa Museveni nendya sente zonna zenjagala naye sobola kuleka legasi. Sobola kuleka mwana wange Andrew omuto omwaka ogumu nenkulyamu olukwe. Sobola kulyamu balongo bange lukwe. Sobola kulya baana bange bali mbuto lukwe. Naye nze kitamu envuddeyo nga alina eddoboozi okulwanirira eggwanga lino Uganda, okulaba nga mufuna obwetwaze, okulaba nga mufuna amasomero amalungi, okulaba nga mufuna enguudo ennungi, okulaba nga mufuna amalwaliro amalungi, okulaba nga bakendeeza ku misolo, okulaba nga amalwaliro gonna gakola ku bantu bonna. Kakati mwe bannayuganda mwena abali kuno mbasaasira n'obusirusiru bwammwe n'obutoletole bwammwe abaana mwe bagenda kulwonaabona generation yammwe eboneebone olw'okuba muli basiru, olw'okuba muli bawumbatuutu, olw'okuba muli bawutoletole, olw'okuba muli Israel diverted mbwammwe. Abantu bali bameka abo Nsubuga njagala kuva wano genda. Basiru abantu abali ku pejo basiru tebalina magezi mbwammwe. Wanuke temuyina magezi. Mujja kufa mubonaabona mbwammwe. Mujja kufa mutagala mbwammwe. Mujja kufa temudanga mugamba nti Bobi Wine alina kyalemeddwa. Bobi Wine akoze buli kimu. Bobi Wine ali muyimbi. Naleka One Life Beat n'atayimba. Naleka oluyimba lwo n'atayimba. Ne mumusiriwalirako. Temuyambye Bobi Wine. Mulowooza nti ensi ya Bobi Wine mbwammwe. Temanyi nti obuyinza bw'okukyusa obuyinza bw'eggwanga bwammwe. Bimeka ebyo nkikunjaga kala maziga. Nendiyo zinzita kwamba mti bisiru biliona biraba live tebina kyebiyinza kukola. Kakati mbwammwe Bobi Wine mumita masiikini. Temulowooza nti Bobi Wine abona naye ataddewo omubiri gwe bamukuba aluwa temulina sente ze mwamuwa ne mugenda mufiirira ne mugenda okwekalakaasa kati avuddeyo ati tumukunda ajja mubike muli basiba stupid. Oyentuyo zinzita nda kuva ku live yo naawe bamputa obusungu. Bobi Wine abalwanirira muganya musupportinga muli mu propaganda kakati tumukunda abaguzi obwongo kati muli kutumukunde mbwammwe. Mbwammwe temuda mutusiriwalirako obuvunaanyizibwa okukyusa eggwanga si bwa Bajjo, si bwa Bobi Wine, si bwa Nsubuga, si bwa Nsereko, si bwa Kabaziguruka, si bwa Joel Ssenyonyi. Obuvunaanyizibwa okukyusa eggwanga bubwo. Obuvunaanyizibwa okukyusa eggwanga Uganda lyo kubanga oli Munnayuganda obonaabona mpozi nga muli bulungi mbwammwe. Njo guduma Nsubuga Ajja bakugambye Mayinja ayagala kufa obulwadde bumuli bube. Tombuza Mayinja mpulira ennaku bina Uganda okupostinga tumukunde buli ssaawa nebitamanya nebiteebuuza nanga ataasoma nakuma mu senior 6 so akupostinga tumukunde ng'akutte ekifaananyi ky'empingu bw'ati. Postinga video ya tumukunde ng'ambalaga tumukunde bali mu kabadi ne mubika Bobi Wine ne mutamanya nti Bobi Wine ali ku alert ate gwe mubika gwe mukuba buli omu napostinga tumukunde mbwammwe. Nze temumanyira temulina kyemumpa temundiisa oba munzita munzite oba mumpe obutamu mumpe muli bisibi nnyo bannayuganda temulina kyemugenda kuteekwasaako olwa Museveni asobola badaivatinga. Museveni ki akkiriza omuntu afuna front page ku New Vision owenkya ku Sunday leero Sunday kati leero tumukunde ali ku New Vision asikulembedde. Museveni ki akkiriza naivo we namuwa media coverage mbwammwe.
Nolaba omuntu wapiyopanga postinga tumukunde n'atataka ekifaananyi nga wakutenti mbi muli basiru babaloga obusiru babaloga obutategeera subuga mpulira amaziga mu maaso bannayuganda baba muganya okwebereramu fe tukoze ogwaffe bajja onkoze ogwange Bobi Wine akoze ogugwe Nsubuga akoze ogugwe Abitex akoze ogugwe abalanyona bakoze ogwabwe mwa bagendo tuyiwayo kwa ne basiba Bobi Wine wali agenda kugala mu maduuka ne basiba omusajja Bobi Wine ne basiba Bajjo ne basiba Nsubuga ne basiba Abitex ne mutagala mu maduuka ne mutagala mu maduuka omagala mutagenda batasa abatya magala Yesu yabaje kunsala sibunda abaje munaku je mulimu abaje mu masikini bwe mulimu abaje mu kusira enjaga je mulimu abaje munaku ebanuma je mulimu mwamuloza Yesu agenda kuva mu ggulu nga bade Bobi Wine mutasobola kuyamba mwagala ndi Katonda abava mu ggulu ajaba tasembwa mwe Nsubuga ene Uganda agenda kukyuka nga tukyalina abantu abawumba tutu abantu abasirusiru temugenda kukyusa bulamu bwammwe nga mukyali bawumba tutu muli basirusiru temulina magezi mazaale nga you can't think and reason but Christian bagamba thinking is reasoning but reasoning is not thinking mbwammwe who is going to liberate you if you miss this chance of Kyagulanyi who is going to help you mbwammwe mwale kawana abana mu Kadama abali wana balekana mbale kabane Uganda anagendo bayamba okubanunula mu Kadama abali Omani abali Juba abali esimanyi Dubai anagendo kuyamba embenasa mwembise mulimu ngate Bobi Wine muganyi okumuyamba kokolabanga Oma Museveni Bobi Wine mumuyita Katonda ndi mumuyita malaika ndi yava ku mwezi ngataina buyambi wa magenda bayamba ki Omuntu gunnoma Sobuga omuntu gunnoma okoye omuntu gunnoma omuntu yanye kwanga tubembula bayinza kuba tebategeera kakati saka kula muntu yana postinga tumukunde kanyo kiragira nga Bajjo ngenda ku blockinga aligenda ku reporting account yo gole muntu yinanga ngenda ku postinga tumukunde go muntu yenanga uli ku live eno ndaba 1k simanyi 1.1 aba 1.2 ngenda kublockinga ngo postinga ekifanyi tumukunde nga bali mu comedy wabwe era nta action jengendo kolawo muntu nudenze am a man of action muntu le mu video eno I'm going to do some action tomorrow to show you that Ugandans you are stupid. We have to fight for our change. We have to fight for our rights. We have to fight for ourselves. Nobody will fight for you. Bobi Wine has tried his best, but you have betrayed him because he was stupid common sense, because of your nonsense, because of your stupid understanding. Nzakakati bana Uganda minache munenya teminache munenya Bobi Wine teminache munenya Nsubuga teminache munenya Abitex kakati tenyagala mumanye ntene sawa yamwe mwaba suddo mupira unayo mwagala move me yokumpa namba am right Bajjo nga you can't fight for the cause I'm speaking about at the moment kadi right umpade musala mmeka ogama I'm right nga even you are stupid you can't fight for yourself abantu abasinga muloza mulwanira Bobi Wine temulwanira Bobi Wine you are just fighting for yourselves kwa mubona abana mabali kumanga g'abazungu mubona abana mabali kumwabafuyibo muzira nze Bajjo simanyi muzira we gufaanana nze Bajjo sobogera Museveni nampa obumbi busatu n'entereza obulamu naye kati gwe ngamba gwe mbweri kuno ku Facebook endaba you can't think beyond no gamba we have got liberators like Kyagulanyi no gamba we shall not betray Kyagulanyi no down, no siriwala. Because you have a tendency of diversion, Museveni diversionalize people. Abagamba nti Bobi Wine moro, Nsubuga moro, Bajjo moro, Obesige moro. What is a moro? Ekigambo moro kitegeeza kikumanya you are stupid. Bo njagala mfunye ba moro bibiri abakola Bajjo byakola. I want such kind of morals. Morals come here when you are 100, when you are one who can like this.
mugenda kufira ku mawanga mufenga mubonaabona mufenga abaana mbabonaabona bazadde mubone mubbe sente because you are stupid like a Ugandan, because Museveni, he knows your weakness. Nti muri basiru, you are lumpenis, you are stupidis, you are bichibi na bebe mwagala okumanya, because temutegera Museveni, he knows your weakness. Sebula bana Uganda. Embwezo. Basebula. Bana Uganda nasina basibula mukendeza obusiru, mukendeza amalo, mukendeza obutasoma tukise government. Sigena basibula bayi bamunada wa magezi muja kuchisa government omuri nako a postinga tumukunde oli mulabe wa change oli mulabe wa Kyagulanyi oli mulabe wa people power zisina chigenda bagamba bingi musirwalire muri sina kyembagaza temunyambanga mubonebone zisibona abona bamambuganya kukyusa obulamu bwa mwenga mwembe ninyini mwabalimanya ze nkozo ogwange mbabuuliridde mbasomeseza temuneke mu manja bayi